atuuse ku byalo bisatu mu luka gw'ekizibira mu ggombolola y'ekirumba mu disitulikiti y'ekyotera bali ku bunkenke olw'emigunwa gy'embwa egyazinze ekitundu kyabwe. So ziyise kimpirwazi. Kigambibwa nti eggana ly'embwa zino ziva mu bitundu by'emmanja mu disitulikiti e Lwengo, olwo ne zisala ensalo ne zigenda ku byalo okuli Bugaajo, Bubwe, Lunyinya mu luka gw'ekizibira mu ggombolola y'ekirumba. Olwo ne ziryoka zitandika okutigomya abatuuze nga ne gye buvuddeko ennaku nga ssatu. Embwa zino zakkakkana ku mbizzi z'omu ku batuuze mu kitundu ekyo ne zizirumaaluma era nga n'ezimu zaaleka ziziridde. Okusinziira ku Ponsiano Ssenyonga ng'omu ku batuuze mu kitundu ekyo agambye ndi kati bawalizibwa okuyingira amayumba gaabwe ng'obudde bukyali, ssaako n'olumu okukalakala n'agagga aganene okusobola okuwuttula embwa zino okusekalootera senga ziba zibazinzeeko mu bitundu byabwe. Era n'agandi kati n'ensolo zaabwe baziyingiza mayumba ne basobola okusula nazo okwewala embwa okuzituusaako obulabe. Ssentebe w'ekyalo ky'e Bugaajo Lukyamuzi Anatoli ono agambye nti bagenda okulaba nga banoonya ensimbi eziyinza okubayambako okusobola okugula eddagala esobola okutta embwa zino, era ng'ono awanjagidde n'abakulu b'ekikwatako okugombola y'ekirumba okuvaayo okujja nabo okubakwasizaako basobole okwetaasa ku mbwa zino kubanga zandifuuka ez'obulabe senga zinaatandika okuluma abantu. Kwa CBS FM Radio Bujaja, nze Sose Kimpirwazi, Kyotera. Ministro ebyobulamu etabukidde amalwaliro mu disitulikiti y'e Kalungu agata kyafaayo ku bukwakulizo obwateekebwawo gavumenti mu kwetangira ekirwadde ekya COVID. Omusasi waffe Muzaffar Nsubuga akatuwa ebisingawo. Nakitoleste omukungu okuva mu ministro y'ebyobulamu ng'ono e program officer owa Community Health Department mu ministro eno abadde mu kulambula amalwaliro mu disitulikiti y'e Kalungu era n'oluvannyuma sinkanya olukiiko lwa COVID-19 Task Force olwa disitulikiti y'e Kalungu n'agamba nti amalwaliro gatalaazeemu asanze abasawo ku malwaliro eyo ebyokwetangira ekirwadde ki COVID-19 baabivaako dda n'agamba nti bano tebakyateekawo mazzi ku malwaliro eyo ssaako okukubiriza abantu abagenda mu malwaliro gano okufuna obujjanjabi okwambala masiki kyagamba nti kyandyongera COVID-19 mu kitundu kino eky'e Kalungu. Beerabiddemuko ku standard operating procedures tubadde tubakubiriza ffe nga ba Minister of Health nti bongere okulaba nti buli health facility waliwo amazzi, waliwo ne sabbooni oba sanitizer wali, buli muntu ayingira eddwaliro ateekako masiki ate n'okulaba nti environment nungi nnyo tereeta infections endala mu bantu. Deputy Ladis wa Kalungu Miriam Mugisha Kagiga sakamyuka akulira ebyobulamu mu kitundu kino eky'e Kalungu W. Musa baraza okusomozebwa olwa ministry y'ebyobulamu obutawa bavye kiti mu kitundu kino eky'e Kalungu ebikozesebwa nga bali wakati mu kulwanyisa COVID-19 era nti n'ensako yaabwe government tennaba kugibawa ekimala mu bavye kiti bana amaanyi wabula Nakitoleste asuubiza nti ensonga eno agenda kujongerayo mu ministry wabula ono n'asaba district y'e Kalungu ekwatagane n'ebitongole ebyenjawulo bafunire bavye kitibano ebikozesebwa. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu bitundu by'obuvanjuba n'amasekati ga Africa ekya CAF kikakasizza nti empaka ez'okusunsula mu ttiimu ezinaakiika mu mpaka za CAF Women's Championship Champions League sizoni ejja ku mutendera gwa zono zaakubawo okuva ng'ennaku z'omwezi 28 July okutuuka ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omunaana omwaka guno mu kibuga Arusha ekya Tanzania. Kilabu 8 zisigenda okuvuganya mu mpaka zino ez'okusunsulamu era Uganda egenda kukiikirirwa kilabu ya She Corporates eyawangudde liigi ya binywera eya FUFA Women Super League. Klabu ya Vihiga Queens ya Kenya beba wangu ni mpaka yeza semba yeza zono. Wabulanga kumunundi kuno tebagenda kuzeta bamo ureko ligi iliateki wako Kenya. Obuteta bamo mpaka eramu mpira uruwa government yeseyo okwenye gire nyomu ziruka nyayo mpira. Timu munana zigendo kweta mpaka zino zigenda kuteki wa mbibi nja bibiri. Nga zona ziruwa nokutuka kumpaka eza kamalirizo ezina beda mu Morocco. Ebweruwe gwanga saba minister wa Bungereza Boris Johnson ya asimbye n'enjala mutaka aganyo kule kulire ekifo kye ne wankubadde nga maloboozi agamusaba ale kulire geeyongera buli ssaawa eyitawo nga leba minister bongera kumwabulira. Mu ssaawa 24 eziyise Bungereza erabye ku kyafaayo ekitabangawo mu ggwanga eryo baminisita n'abayambi ba Boris Johnson abasukka 40 balekulidde olw'ensobi eyakoleddwa mukama waabwe emwonoonyi mu bantu.
Boris Johnson yakatubagiro kali mukakano yetaga okujuza ifo bya minister 22 nokusoba nga mubaka semba yokulekulira kuliko minister byobusubuzi, minister w'ebyentambula, minister w'ensongezo munda mugwanga ne minister w'ensonga za weuzi Simon Hart ngono yabadde akyalwe nnyo okuzembera mu nteeko. Ebizibu bya Johnson byatandikira mu sabiti eno yebyama byazuulwa nti Johnson yaina engeri gy'abadde azibiikirizaamu omusajja Kagwensonyi Chris Pincher mu misango egy'okukabasanya abakazi egimuvunaanibwa nga yatuuka n'okumugonoomolako ebifi bisava mu gavumenti omuli n'ekyo mu myuka wa Nampala wa gavumenti. Ebirala ebitawanya Johnson kakano yebbeeyi ebyamaguzi yeekanamye n'ebyenfuna ebyasibwa n'amateeka agasibwa ku nsonga z'ebyenfuna agagootaanyiza ebyobusuubuzi mu ggwanga. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tuddingana ku ssatu.